Sabbiiti ewedde akulira bbanka ya Uganda enkulu Emmanuel Tumusiime Mutebire yategeeza nga bwe waliwo ebitereke ebyali bireeteddwa okuva mu ggwanga lya Bufalansa. Kino kyawaliriza akakiiko ka State House akalwanyisa obulyake n'enguzi akakulemberwa Lieutenant Colonel Edith Nakalema okugenda ku bbanka enkulu ne babaako abakozi ba bbanka eno be bakwata. Olwaleero abakozi ba bbanka ya Uganda enkulu babiri okuli Francis Kakeeto nga muyambi wa direkta wa bbanka eno ku ttabi lyayo ery'Embaale ne Fred Wanyama omumyuka we basimbiddwa mu Kaguli. Bano kigambibwa nti baaweebwa olukusa okugenda e Bufalansa okulondoola ebitereke ebyali bireetebwa okuva mu ggwanga lya Bufalansa wabula bakkiriza ebitereke ebitakkirizibwa ku nnyonyi eno. Bano bagguddwako emisango 3 okuli ogw'okukozesa obuyafeesi zaabwe bwe bakkiriza okuleeta ebintu ebitalina kubeera ku nnyonyi eyali epangisiddwa okuva e Bufalansa okuleeta ensimbi za bbanka enkulu awamu n'omusango gw'okwenyigira mu buli bw'enguzi. Abavunaanwa bano oluvannyuma lw'okusomerwa emisango gino bajeegaanye era ng'amaziga gabayiseemu. Nga bakulembeddwamu munnamateeka waabwe Samuel Ejoko Winyi basabye kkooti okubata ku kakalu kaayo era nga buli omu aleese abamweyimirira era ng'ono ategeezezza nga bwe balina olukusa okuteebwa ku kakalu kuba ddembe lyabwe libaweebwa ssemateeka wa Uganda. Wabula oludda lwa gavumenti oluwaabi nga lukulemberwa munnamateeka Innocent Amito lusabye kkooti obutakkiriza kuta bantu bano ku kakalu kaayo oluvannyuma lw'okuleeta ababeeyimirira nga tebalina bisaanyizo olw'abamu obutaba na ndagamuntu ate ng'abalala babadde tebaleese biwandiiko biraga bifo gye bava. Wano omulamuzi abadde mu mitambo gy'omusango guno Albert Asiimwe oluvannyuma lw'okwekenneenya ensonga agaanye okuta abantu bano ku kakalu. Considering all the arguments above, the bail application in this matter is denied, but to balance the presumption of innocence and to give reasonable time for defense to prepare the sureties for both accused persons, this matter is adjourned to Tuesday, 25th June 2019. Kino kijja ab'eŋŋanda n'emikwano gy'abasibe mu mbeera era balabiddwako ng'amaziga gabayitamu. Abavunaanwa bano basindikiddwa ku alimanda e Luzira nga baakuddamu okulabikako mu kkooti ku Lwokubiri lwa Sabbiiti ejja. Kiyingi Moses, Deuta TV, Amasukkulumu.